Omuduumizi wa poliisi enoonyereza ku buzibu emisango mu ggwanga Brigadier General Christopher Damulira alagidde ba DPC ne ba OC bonna mu ggwanga okutambulira wamu n'abagoba ba bodaboda naddala ku bikwata ku misango gy'abo ababa bakwatiddwa nga babye pikipiki zaabwe kiyambe okutebenkeza eggwanga. Ono asinzidde ku kitebe kya disitulikiti ewa Kiso mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutuuziddwa nga luno lwetabiddwamu abaduumizi ba poliisi mu Kampala n'emiriraano abakulembeddwamu Afande Steven Tanui nga luno lwetabiddwamu n'abasirikale b'eggye lya UPDF abakulira okunoonyereza mu magye ne poliisi abakulembeze b'aba bodaboda mu Wakiso wamu ne RDC Justin Mbabazi. Ssentebe w'aba bodaboda mu Wakiso Ssegembe John Bosco asabye poliisi okubayamba ku bazigwa ababatemula ne bababbako pikipiki zaabwe nga n'abamu battiddwa kyokka bwe bakwatako abamu tebaddamu kubawuliza n'abalala ne bateebwa. Kajjansi omwaka ogugwedde twafiirwa abavuzi ba bodaboda baali 8 okumanya abantu batuba tukutte kwawo basasimisa abakwatibwa. Bemulugunyiza ne ku nsimbi ezibajjibwako okufuna pamiti nga bagamba nti nezenkana n'ow'emmotoka zaasasula. Ye RDC Justin Mbabazi asabye abakuumaddembe okukolagana n'aba bodaboda okusobola okumalawo obumenyi bw'amateeka kuba kati abasinga okubenyigira mu baba ku bodaboda n'asaba era babangulwe ne mu by'amateeka. Tubatwaleko mu masomero agamu abaana nga bawummudde tubatrainingireyo omanyi beekola mu security. Lieutenant Colonel Ephraim Byaruhanga nga yakulira ekitongole kinoonyereza ku buzibu emisango mu kibinja ekisooka ekya UPDF agamba nti enkolagana ennungi ne bannayuganda ebayambye okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Oba oyagala omuntu amanyi okutwala omubbi omutuju noonyi wa bodaboda. N'abaduumizi ba poliisi ez'enjawulo abakulembeddwamu Afande Tanui bawadde abagoba ba bodaboda amagezi ag'okwewala okukola mu matumbi budde kuba ababatta abakozesa nnyo obudde obw'ekiro ne babakutya n'okweggyamu abamenyi b'amateeka ababba abantu nga babasikako olusawo. Kuno emisana siteeti weera abasaabaze weebali ebintu by'okusaabaza weebiri ekiro ogenda owuumule. Ateekako omuntu okulana mabega oyo abeera w'amaanyi nnyo asobola kukwata ensawo n'amaanyi nebavugako omukazi n'agwa wansi oba omwana ibe ne bajja ku motoka. Ye Jeno Damulira alagidde abaduumira poliisi zonna okuwa embalirira eri abantu ababa babatwalidde abo be bateebereza okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Keesi ezo tugenda ziteekako amaanyi ag'enjawulo okulaba nti bwe tukwata abantu abenyigira mu keesi ezo tuba followinga ne bagenda mu kkooti ate abo abaleese emisango egyo oba bigikwatako nga ba victim bafuna feedback okuva ku commanders ba poliisi era mumpulire nga ngaba ba DPCs ndi cases ezo bafuba okulaba nga bawa feedback ku ba leaders ba bodaboda mu bitundu byabwe. Amaliriza abawa empagi 3 kwe bagenda okuyimirira okutereeza ekitongole kya bodaboda n'okulaba ng'obumenyi bw'amateeka buggwaawo. Naye waliwo n'aba bodaboda abamu nabo bennyini abakyenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka abanywa enjaga, abakola omulimu gwa boda mu budde obukyamu, abavuga ababbi n'ebintu ng'ebyo. Y'ensonga esooka tulwanyisiza tutya obumenyi bw'amateeka mu mulimu gwa boda. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa Kesi TV Agale.